Endobeso. Ndabo mukaka tifama. Ekintu ky'omuziki. FM Alafemo nkulamusiza taata kale sebo nange boti oline kadima ku Pete FM ndine kabogoza tuli mu program jigenza jitya mutabizi mukulu kadima njogera nani oyogera ko nese byala Godfrey etala ye mukono sebo etala ye mukono sebo era okubidenga ndi wano ndi mu campaign nonya kalulu neso ku sebo oseko ontabirire ku bantu bonna ko abe mukono nze sebyala Godfrey balonde tala sebo mukulu owaye tugende mpola mpulira sebo naye ndi wano ndi mukunonya na kalulu kati ongambe tala yawa ala ye mukono sebo kansala kakati sebe tala ogera kwesimba ku bwakansala ndi ku bwakansala badde nsaba tuli mu mutabizi tebiba bya bufuzi andi kati kwe mbadde nsaba bwente ngeje tuli mu mutabizi babawuliriza nnyo ontusize tobozi lyange lino bantu bannone bampa akalulu ekizibu kyolina akalulu kati nyina kya akalulu kati sawa zino nsaba ontabirira abantu bonna abe mukono balonde sebyala Godfrey sebyala etala mukulu sebo mukulu sebo etala etala sebo etala lye mukono etala nsaba tugende mpola oli mu kibiina ki ndi mutala etala ndi mutala ye mukono oli wa tala akabonero ki akabonero tala ndi tala ye mukono acho tubuzabuza bantu banakulonda batyanga nabo babuza okay nedda ugambe nti akabonero kibiina mujjira akabonero tala nze ndi mutala ye mukono kakati sebo abe mukono bawulidde sebo tolina kizibu kirala kyonna agenda bakolera ki ekizibu kya kalulu kizibu kya kalulu gwera bantabirire bampa akalulu nja bakolera buli kimu sebyalawo etalawo tutegedde taata bajja kulonda etalawo etarawo yatufuukidde etarawo adai nsazeewo abantu b'emukono wonna omukulu weyeesimbye mumuwaka esebyalawo ye etalawo iriko tutambudde ffenna abdute bukoza kadima yes nange nze Uncle Kabo son of Nakabulu from Luwero tugenda kugamba nti bye bye paka ensha nga twazisobola yes nenjagala otegeeza abayimbi mwena abagala okulikodinga oluyimba bane tulina studio wali ekawempe kirokole tulikodinga ennyimba z'abayimbi ku audio ne video tenu tuzitambuza kati g'omuyimbi tofirwa mu kisa guno wonna gy'oli oba oli Luwero oba oli Masaka oba oli Ntinda wonna wooli w'osinzira okutuwuliza kwata namba y'essimu eno otukubireko twogere essimu eri 0702 23 23 23 naye bati olikodinga nkunga okyali muyimbi mupya ba upcoming ojja netulikodinga oluyimba lwo ne luvayo nga lwakabya tenu tulutambuza omuyimbi tofirwa mu kisa nkubirako essimu twogere studio yaffe esangibwa Kawempe kirokole kuba ku namba y'essimu eno 0702 23 23 23 kale gwe nkugamba ino omukisa ogukola bagamba nti bakwetaaga mu bwangu okubanga okola oli muwala oba oli mulenzi bagamba nti jangu nga tebunaziba obeerenga mukwano gwange bakufunira kalimba agale abaana abali kati myaka 18 ku myaka 3 egy'obukulu okukola nga ba cleaners ba store keepers ba packers ba receptionist ba cashiers ne ba shop attendants esimu kwogera okubanga okubaza zino ojja kulondako emukuzo eri 0705 22 7 0705 22 7 munana mwenda ne 0783 85 00 0783 85 00 73 neya 0 50 52 8 0705 28 sorry 0750 52 8 83 0788 0nya 38 0 0788 0 tusobola kusuka ku nyono komoni mwanyina Viola nakitende ayambadde pink oyabera pink Viola pinka mu Luganda pink omwogere nino mu microphone ate njala zirika akawujjo badanga atakula bakakinzi ebintu byakyuka wajje Kampala tukyakundika ku tukyasalikako musale omanyize nakula ne kyannyina ze
mwakula mwe tunaba ffenna tuzanya ffenna naye byakyuka mwanyako tomulaba lwakuba kale sirina gye nsobola kutuuka kulaba nti yakula naye yakula obaiti waliwo akayimba akengoma eŋŋanda omuntu wakulagomanya obuyimba tozita bintu byozija mu bintu byomuzaffa bukyama kakati mwanyinaze wakyama sakyama naterera oli otya mbuuza aliwa oyo ng'osonga mu mukyama ono temwakula mwenna twasomanga naye ate nga naffe twambala pinka natyole ssebo liriwa tetumanyi twasomera mukubagana nze ndi wa shama ozze kutwala olina akayimba akapya nina akayimba akapya ozze katuwa nze ka premieringa bana kakenzi bakawuli obadde oluddewo okubira bayi kakenzi bokka bonna nanti katabe kakenzi kati bateze bankubidde dda bagamura wabwe gwali nenjagala wesimbewo kakenzi awo nango gulu bajja kuwa naalongo wonnaawo bajja kuwa naye bw'osukka awo akalulu kaleke nina kasongola bampa nakakoge bampa era n'abantu bo bona wange ate kasaala yabula nonaawe okay twagala bagamba fona nti tulina kyogamba sina kingamba nkomawo gwe basiibule